Kaongeza akaloj atukula msako yenna eyekumide ku mukutu gwa Daily Still Hope ali mu ggwanga Uganda ate nawe ali mutalamanya tubagala nnyo kakati waliwo yangamba njogeddako ku zino online apps zino zemulabanga ku YouTube ng'obulango ne apps endala so emikutu mingi oba apps nyingi ziri online nga zigamba zigaba loan kakati nzo kugamba olunaku olwaleero njagala obeere mwegendereza nnyo njagala owulirize bulungi ate omaliriza obeeko gw'osindikira akatambi kano akajja kuba nga kamuyamba aleme kugwa ate mu mitego egy'aba abasajja abagaba mu loan online. Online loans companies ezimu teziri approved ne government ate omuntu akera bukezi kumakya n'azimba software we natandika okubanga ate akugamba nti nsobola okubanga nkuwaki aloni online kakati olunaku olwaleero ekisookera ddala weewale togezaako era tekakutanda n'ogamba nti leka ofune looni ng'okozesa kye tuyita online loan apps nyingi sige nazoogerako naye zonna nzizingidde wamu ekintu ekikwatagana online nga app ng'egaba looni muganda wange sister wange buraza nkwegayiridde toweetantala kuba abantu bangi bavuddeyo nga bakaaba me I have even my friends nga bakaaba bakigwako eno app wobanga ofiringa informs ng'oligistaringa wabawo option oteekamu ID yo nini anoteekamu enamba z'abantu bo bali abakolanga security oba next of kin kakati abantu kye batamanyi nti eno app it access your phone book okitegedde e accessinga phone book yo oba esobolera ddala okubanga eraba buli namba y'essimu apps ezisinga wezityo especially wetubanga oligestaringa igwe mwenyini you have to deny it or to accept naye ate endala ozigaana access to phone book oba contact tezikola era oba tolina kyakola okujjako okubanga okola ki you allow it kakati bano aba online loans kye bakola kasita bakuwa ssente manya nti akako kaweddemu buli namba gy'olina baba bagirina baba gimaakinga okitegedde apps eno etamaka I'm going to tell you how online loans engeri gy'enonyemu obulamu bw'abantu bwe baba kubanja n'oba osigazaayo mutwalo ogu gumu batandika okubira abantu bo even before deadline ne batandika okubagamba bakubanja okitegedde awo nno baba bakuyambye okubagamba nti bakubanja weba contact ya baawo okitegedde bano ba online app kye bakola bawa buwala batandika okwana baawo ekyokubiri webanga tebawadde obwo buwala bwabwe obukozi bwabwe bakubira baawo ne bamugamba mukazi wo alina omusajja muloogi awantu weewati ne weewati bakwononera bakwononera bakubira kati abantu babuuza nti ate contact zaffe bana abafera abamu abasinga bakolagana nabo ba online ki ba online loans bano simanyi bakuweereza message simanyi eruminati biki bebamu beebo kubanga app yaabwe it accesses your phone contacts bantu bobonna babakubira ne babajjako ssente oba babakubira ne bakwonoona ekyo kye bayita online apps fetuvaayo ne tubabuulira mwegendereze eno bagiyita Daily Still Hope tebulira bubuulizi njiri yokka wabula tukuwa n'ekigambo eky'amagezi n'oba otuuse mu eriya yenkana etya at least look for somebody kubanga zino zibajeeko amasimu mangi basajja bwe babatutte obwo buwala bwabwe babutega kubanga baaccessinga phone book yo ne bajjamu enamba ya baawo mukazi wo baaccessinga phone book yo gwe musajja gwe ne bajjamu enamba ya mukyalawo so they have killed the families
bacha ankalanya bonona bote bafirwa bonona ochitegede bakwate namba ne bakula omusajja ne bampakiranga ebigambo bitaliyo ne bakwate namba ne bakubira omukazi bampakira ebigambo bitaliyo ne bakubira abantu ogonala gundi tacha kunyega gundi akwesazeko nenga these online apps bane muzegendereze abooluganda mu Kristo mbegayirira na nange negayirira ku lw'obulamu bwange tokemebwanga n'olunaku n'olumu n'olowooza okufuna looni ku apps is it online. It is true bazikuwa. When you fill in whatever they want, ezo sente bazikuwa. N'ekigendo kuva mu sente ezo. Ekigendo kuva mu sente ezo. Tojja kyagala. Basobola okutta amaka. Basobola okupanga kyonna kye beetaaga. Buli ssimu y'omuntu oba babagirina. Kubanga eyo app oyina ogiwa access to phone contact. Otagiwa sometimes zijja kukola. They will not accept to give you money. But you know, kuanga bafuna guarantee. Gundizo, kumitua, mbanyizo kuwe mitua lena. Niba kuono nero obofombo. Niba kuono nera family. Niba kuono nere mikuano. Yes, kumitua lena. So, chechigambo cha magezi, chaka uwezi kuru na kuru waliru. Mulokole, mulokole, mulokole. Kwe gaidida, togeza, tokemebwa, tofuru na kuru. Tuluza nga nakunuru na kunuru mtuge na genda ku online okozeche apu chona ichuola sente ochiteke musimu yo bakuwe sente uochikola uja kunyumize vili vayuru na kurumu bale tuveleba gezi omuntu ali jotamanyi chitakede akuwatia sente. Ali jota mani, akuwake sent. So tuvela bantu abagezigezi, sibuli chimasama sante zabu, zo app tuzesonywe, tuzirekera abensi. Ekitegedde, ne oba oli muloko oli mukkiriza, n'obanga oli wansi, kino nakyo kikutwaliramu. Gano magezi tegasosola. Online apps ez'okweyola tuzireka. Online apps ezokwewola zonna teri ntuufu teri nfu teri nkyamu endala ziri registered ne government neera zikola illegal operations kuba tezikkirizibwa ekyokw accessinga phone book era ziwa privacy naye still babikola naye ate ezitali registered ezabaffereza ezisinga obuki ezisinga obungi so bajja kuwa emitwalo etaano bakuwa emitwalo kkumi oba abiri goyagala. Ni hati bagena kono nere chintu echa future yo. Kwa jakubiru omuntu abadde akubeesawo abadde akuwagira abadde akuwaka senta abadde akuwerera fees abadde akusasulira rent bamugambe byekisiru siru alekera okuwa kuba abantu abamu bo tebalowooza gwakubiru bamugambe ekintu yakitwalirawo kitegera bajakubira bawo bakwata obuwala bwabwe ne babutega abasajja bakwata obuwala bwabwe ne babutega ki abakazi. Manyo musajja bwabwe ne babutega abakazi so akisinzira kuba musajja endowooza ziri zitya wabanga manyi Katonda wabanga musajja ali awo atwalibwa buli ekijja bujja mutwala kakati sigenda kubanga nsukka wano ekyo kibadde ekigambo kyaffe ekyamagezi akawungeza akalungi mugende kwa Limisa Hotel. It's a weekend kati weekend moods byonna byayidde dda oyina pate oyina mbaga oyina mukorochi agenda kwa Limisa Hotel ebintu bijja kubanga te abitambula bulungi nnyo. Bula Jamiru mbadeo kwa ngangutwalia dalamaso, analo ngawadeo kama tusinkana kwa ungezi. Mwela.